Endobeso. Ku 96.3 Beat Fama. Ekintabuli ky'omuziki. Endobeso. Katuyingireko omutabbizi tulabe munaffe agamba atya ono olunaku olwaleero. Halo. Hello. Oli otya nnyabo? Ndi bulungi, okombote sebo. Bamusabye tebukozza Kadima Namanja ne Kabogoza, oli ku Beat FM ekintabuli ky'omuziki. Twogera naani? Oh, nze bampita Peace. Peace. Banange, thanks for calling. You're welcome, Peace. Banange, nze simanyi naye nina obuzibu, eh? Buzibu ki? I have my haji, eh? Naye banange ennaku zino banange oba yanyiigira ne bwe nkuba amasimu, he ain't picking any calls from me, simanyi na kiki. Bamuyita ani? Ye Haji Twaha. Yegwe Peace? Yes. Aha. Like munaye nga obimanyi, I'm at campus, eh? Okay. Naye that guy abadde asasulira ne part of my tuition. Seriously, nga ne hostel yanzijayo nanfunira rental, nga he's doing everything okulaba nti mbeera wakabi ne banange simanyi. Tuition kyekiki? Simanyi ku anti ndi ku campus. Ye school fees. Nega obimanyi munange. Kale, kakati School fees for university. Kale naye ng'otugondezaamuko ku bimu nange ku Luganda. Banange. Aha, kakati kiki ekyatuuseewo? Banange, haji wange takyakwata simu yange. Ne bwemukubira talina kyaŋŋamba. Kale obukyaka waliwo barumas abalina kye bamugamba, okitegeera, you know, girls ku campus tebaagaliza, tomanya twali tutuse ne kunteseganya nga tugenda kweyanjula, like nga kintu tugenda kiringisa level. Banange, nze banange simanyi kumanya kati landlord amanja. Era ndodi akubanja? Yes, kuba gaye abadde asasula ennyumba. Kakati osula mu osula mu hostelo? Nedda, ku hostel yanzijayo because nali seeta yakimala, nanzijayo nampangisiriza ennyumba. Oba gwe wennyini olina kyewakola Haji? Banange, I don't think, banange tewali. Kale weba nina kyenakola nga sikimanyi aŋambe, but I need him, obitegeera. Ye ogambye yajani? Ye Haji Twaha. Banange, woba waliwo ekyamunyiza, ndi ready okumwetondera kuba banemwetaaga. Bambi mumugamba I still love him and so much. Kale eno enamba ya Haji? Yes. Nkale katumukubireko tulabe mukwano. Ogambye Haji Haji Twaha. Twaha. Yes. Kale webale nnyo, tuva ku Beat FM tulabe kyagamba. Bambi, thanks so much. Gwe gwani? Peace. Peace, amanyira Peace. Yes. Ah, Peace bannange ankubire swahaba ana balina omukwano. Halo. Haji. Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Oli otya Haji? Bulungi, ani ono? Ha, ono njogera ne Haji, Haji Twaha. Ese bani ono? Bamutabuli tebukozza Kadima Namanja ne Kabogoza, oli ku Beat FM ekintabuli ky'omuziki sebo Haji. Ebiiti. Esebo. Kiki buzibu ki? Kakati Haji ekiriwo. Ehe. Waliwo omukya Peace omumanyi? Ani? Peace omuwala gwe bayita Peace. Peace ki? Peace omuwala Haji kankujjukizemu kati yaliko girlfriend wo gwateekangamu ssente gwawanga wangi? Astagfirullah. Shaitani ibilisi rajim. Haji mbadde otukubidde. Mbuno mbuki. Nga Haji twagala kugamba nti Peace bambi ayagala kwetondera muddemu mwagalane ebyo yakola byonna. Gwe gwani iwe? Sebo gambe bampita Kadima ndi ku beat sebo. Kati azeeyo ampaabira. Takuwaabidde Haji. Peace ayagala muddemu mwagalane. Kankubuulire nakoowa ogukazi ogwo. Nakoowa ogukazi ogwo. Ate lwaki Haji? Omukazi namuteekamu sente zange nnyingi nnyo. Omukazi ne mwagala. Omukazi n'ankola buli kikolobero ky'omanyi kye bakola omusajja. Sente zange n'azirya, nga tanjagala, taŋŋamba mbu tanjagala. Paka lwe natuuka ne ŋŋamba, bwesibako bwesibika mmute. Haji. Kati anjagaza ki? Haji. Aleeta ki? Kamuvubuka ye yali amuwaga, kati ate nedda, ayagala nakumuwasa omuwase. Ye Haji. Wabula mumanyiira, abasajja babuzeeyo abalala. Anti yalina akalenzi awo, yalinawo akalenzi akamusigulanga, nteekamu sente zange, bwenziteekamu kyaka bwazikatwala ewe bazirya, nkalaba buli kaseera keyongera gejja matama, bali ku sente zange balya. Anti ati Haji musonyiwe. Wallahi sisobola kusonyiwa mwana oyo. Omwana oyo yankola ebintu ebinene, sobola nakunnyonnyola. Nintuuka n'okugenda, tugenze mututte autu, alidde sente zange, tuvudde awo tugenze mu loogi, ngezaako okwagala nange okubaako ensonga zange zenzigusa, natemu sente zange empitirivu, egenze mu loogi, loogi maze ogisasula, antunuulidde butunuzi tanyega, amaliriza ngamba mbu nali mu kasanvu, era ng'okkiriza ebyo ebyekisiru. Bibaawo Haji, omuntu abeera mu kasanvu. Bibaawo era ku nze ne mugamba leka ndabe, nga njagala kakasa oba ddala ali mu kasanvu. Olabe ki? Nkakase kuba nali ntaddemu sente zange nga mpitirivu. Okebere ki? Wallahi billahi tallahi nga njagala kukebera ndaba oba ali mu kasanvu omwana oyo. Ii Haji nga ki ekikebeza omukazi? Nali ntaddemu sente zange empitirivu nnyo, ate alinga ambuzaabuza. Wallahi omwana yagaana omukwatako. Era okuva olwo ne ŋŋamba ka neesonyiwe Peace. Neesonyiwa Peace. Kati anjagaza ki? Kati Haji Peace mugambe ki ekisembayo? Gambira Peace bw'oba omulabye. Esebo. Awummule mirembe. Wangi? Mugambe. Esebo. Awummule mirembe. Assalamu alaikum warahmatullahi. Sebo. Ekiruma Haji nze nkirabye. Otakwata ku ki? Ekiruma Haji ke kasanvu. Naye abawala nammwe musuka. Sisuka. Naye ate Haji munenyamu eki? Mbu he wanted to check out the 7,000. Omuntu mu balanguzi, the special reporter. Ennaku zino ndi mu kunoonya ssente, kwe kusalawo nkoleko mu takisi ya mukwano gwange, naye kye nasanzeyo saakyagadde. Mu mazima ga Katonda mukulu, omulimu gwa takisi si mwangu. Wulira abaana abasabaza ekibanguza amazima ga Katonda. Oyagala ekireka bbala akasubi namubona mutungo bbiina wano. Otwalya bwereere. Ya bwereere? Ani agambye nti gya bwereere? Ogiyita kitaawe? Gwekondakita. Kati obuuzaamu kiro nawe olaba nti nze kondakita, gwe oyagala ogisolooza. Oleega obubaaga mu mugongo. Kati kino kiseka ki? Naawe ogira buwiivu bwa layisi. Aleega amaviiri. Oba njagala bibiri, tezikwatako, gw'ozirina. Wamanya bw'ogenda. Alo ogenda madamu. Ayagala nusu bibiri naye ayasama. Ani gwe yasamye? Eno takisi ogiyita kitaawe. Omanye abasabaze mumanyira nnyo, mulowooza buli muntu mujja muyisangamu amaaso. Okolera bibiri. Oyagala kikola. Owe aswadde bambi ebikola nabivaako dda. Singi gwenju. Ala! Kikyonvumya ekyo. Yagaziwa. Pilot. Pilot yimirira, nze guno omulimu guntamye, nzira mu bya komedi byange. Yimirira. Yagala kubba masimu, babulijjo bwe babba amasimu, era mukwate amasimu gammwe muganyweze. Yimirira, bano abasiru banvumya ekimala. Jayo n'amagalo nyinza okugalirayo ekijja. Oluggi lwaffe olunyigiriza. Bayi, kati genda mwesolooze. Aha. Ate mwe basiru mwe olwalo lwe ndibakwatako, aga Katonda mu ggulu nja kubakuba. Ani gwaleegako obusibu? Nja kubakuba. Naye ng'akuba ani, njivaamu kale ndaba bwankuba oyo atunula ng'ebyenda by'embwa. Ku Beat Fama, ekintabuli ky'omuziki ekisinga. Beat Fama. BTFM mubeewo mwe baffe.